Sobola okulwana ku byange nentuuka ku buli ofiisi ekwatibwako ate lwaki nsigala kye kimu mbonaabona. Ivan Mugabo nga musajja mulunzi wa nte era ng'asinzira mu disitulikiti ey'Egomba ono ategeeza nga mu mwaka ogwa 2003 bwe yakyalako mu ggwanga erya Congo era n'asiima embeera y'omuddo nga guno gwamusikiriza okugenda okutandika okulundirayo ente wabula nga kino kyamutwalira ebbanga lya myaka 3 okusobola okugenda okusimbayo amakanda okutandika okulunda. Bwe nayingizaayo twayingizayo ente 4 zene bya Mukama. Bwe twayingizayo ente 4 kati abalaalo bonna Kyankwanzi, Bulemeezi, Masindi wa baawulira nti waliwo abayingidde Congo waliyo omuddo baatusangayo. Ono agamba yeegattibwako abalala abawerako kyokka bannamagye mu ggwanga lino tebaasiima kyali kikoleddwa era oluvannyuma lw'emyaka emirala 3 babakwata era ne babaggyako ebyabwe. G'amagye ne gakola akeegugungo olw'okuba balabye abantu abatali bansi ne batubba bubbi naye gavumenti yennyini yali tekyagala. Ente ze twabibwa ente 1200 kati ente ezo okutwaliza awamu kati bw'ozibaliriro lwaleero zandinkoze ente 5,000. Olw'ebyo Mugabo ne banne bye baali batuusibwako bategeezezza nga bwe bazibwa okwaboobwe wabula ng'ente zaabwe zaali ziriiriddwa. Kino kyabawaliriza okwekubira enduulu basobole okuyambibwa. Twagenda ku embasi ya DRC nekkiriza kutuliyirira bwe yakkiriza okutuliyirira negamba nti okuliwa kwaffe kujja kuyita mu gavumenti ya Uganda. Ambassador okumumiitinga ne first secretary to the embassy yatugamba mufunewe mubeere ennaku ezi 3 ffe munoonye valiwa ne looya wamwe omulungi mugulewo akawunti mubeere organized mwenna abantu 10 tubakompensatinge. Naye okuva n'olwo okuva mu 2009 tugezaako okulaba nga okuliyira olwo kutuukirira okutuusa olwaleero. So ensonga eriwo eri nti bwe tugenda ku embasi batugamba nti twaze wa gavumenti ya Uganda. Bwe tudda mu gavumenti ya Uganda tewali okunyonyo okuliwo. Okusinziira ku Tumusiime Emmanuel oluvannyuma lw'okusuubizibwa okuliyirirwa beekubidde enduulu mu buli woofiisi ekwatibwako wabula nga buteerere. Bano bategeeza nga baatuuka n'okusisinkanako omukulembeze w'eggwanga naye nakati mpawo kyamaanyi kye baali bafunye mu nsisinkano eno. Ne State House. Twawandikako ebbaluwa eno nga tuyiwandikira Minister of Foreign Affairs nga tumunyonyola ensonga zino. Kaakati oba nasobola okulwana ku byange nentuuka ku buli ofiisi ekwatibwako ate lwaki nsigala kye kimu mbonaabona. Obwo buntu bulamu eyo gavumenti ekolera eggwanga oba gavumenti eyekkusa. Kati bwe twogerako n'abantu abamu ba minisita batugamba tubamanyi kati batumanyi kituyamba ki kusomesa abaana baffe. Kyokka bano bagamba ekimu ku bibaluma kwe kubeera nga gavumenti tenavaayo kwanja oba olyawo ginewaayo ey'eggwanga ery'e Congo bagiwa ssente eziteekeddwa okuliyira abantu bano oba nedda. Nga DRC tenasasula okuyirira okwo tukwate ssente zo tubadde tusasula gavumenti ya DRC nga tugiriyirira esooka eyirira abantu baayo tosobola kuba ng'ofa kumugwira notafa kuwo. Ku lukomo lw'essimu Margaret Kafeelo omwogezi w'ensonga z'ebweru w'eggwanga ensonga zino ategeeza nga bwe zitali nnambulukufu newankubadde bano basobola okuliyirirwa. There has to be proof that those people released that money and whom it is they released it to. That is where the story begins. That's what places it in the jurisdiction of Uganda. Charles Katamba, Gugudde TV.